Okay, omulungi atugoberera ku Geto TV enkya ya leero twagala okukwaniza nate ku lunaffe lwaffe olwokubiri. Olunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi gwa mwenda mwaka 2020. Ensonga ya kwongera kutunula nkaliriza eri abo bonna abegwanyiza ekifo kyonna wano mu kibiina kya National Unity Platform oba People Power. Olunaku olwaleero tuli ku lunaku lwakubiri ng'akakiiko akakulemberwa omukyala Mase Walukamba bagenda mu maaso n'okwetegereza abo bonna abegwanyiza okukiikirira abantu mu bitundu ebyenjawulo, okugeza abaagala obwa meeya bwa district, abaagala obwa MP saako ne bassentebe ba district. Olunaku olweggulo twagenza okunzika nga process eno olunaku olwajjo babadde ku Greater Mubende nga batunulamu bitya bye balina bababuuza ebibuuzo ebyenjawulo. Enkya ya leero twasuze nga tusuubira bagenda kubanga bagenda ku nsonga y'empigi, naye enkyukakyuka ekoleddwa bali ku nsonga y'abakulu aba Eastern Uganda oba giyite Busoga region. So njagala nkutwale munda tusooke tulabe abakulu bano abagenda mu maaso nga basunsula, then oluvannyuma tutandike kufuna omu ku omu. So n'olwekyo nzikiriza nkutwale mu kakiiko kano olabe nga bwe bakola emirimu. Nga bwe nakugambye olunaku olweggulo nja kubeegayirira nate tuddemu tukwatagane bulungi ng'olunaku olweggulo nti ensonga y'amaloboozi yo bwe tuyingira munda mu kakiiko tetugisuubira kubanga tugiwulira lw'ensonga nti akakiiko kano keetaaga privacy, keetaaga obudde okuba nkakola emirimu yaako. Nga bw'olaba abamu be bamu ku abo abakulu abayingira munda. Kati bwe tugenda munda waliwo olwedde abakulu abaliyo abasobola olwedde abatandiseeko. Nga bw'olaba be bamu ku abo candidates. So kansooke nkuzeeyo munda mpola mpola, tugenda kufuna ddoboozi lyonna munda, tovaako.
started identifying myself. I didn't like it is not look that identified me, but it is people that identified me. No. After seeing me telling them what to do, I've been buying for them even ballets, I've been buying t-shirts, I've been Yes, is one of the messages that just we want and what we are just going to do. And we budget we need seriously for Subira embeera ogiwulira embeera eri mu kakiiko kibuuze ku kibuuzo kyekyakusikiriza lwaki olowooza gw'osobola lwaki weesowolayo abantu bano bonna balinze kubanga bayingira munda n'abalala bangi so embeera bwetyo bweri abakulu bano bava mu bitundu ebyebusoga olunaku lwaleero bazze kubanga basobola okwanja ebitonotono ku manifesto zaabwe ku nsonga y'okukulembera ebitundu ebyebusoga so olwaleero njagala kuwako omukono tulabe nti tumaliriza abamu kwabo nsubira amaaso abamu balaba abamu bamanyi abamu bamaze abantu abanakumaliriza tujja bafuna omukuumu tulabe nti njagala bawaayo abamu ku bakulembeze nja kusooka mbaweeyo omwami wayiswa y'omu ku abo okay Geno Bijirwa oli bulungi buza kola bya Geto TV Geto TV nsanyusa ajja tukolere enda tuleme okulekanira walaba olabi ba Geto TV tubale tuwuliziganya okay ngenda bakwasa Geno Bijirwa y'omu ku abo abasajja bava mu Eastern Uganda y'omu ku ba coordinators y'omu ku beesimbiwo y'omu ku bamanyi ekintu kino ekitandikidde ne we kiri so twagala tuwulize ebimu ku ebyo ebigambo by'abakulu bana bava mu bitundu twagala tukolesa olusoga newankubadde nzija kubuuza mu Luganda being tuli ku nsonga ya Eastern Uganda leero tukolesa olusoga ngandaba abasoga bangi wano kiki ekigenda maaso okusookera musooke munsonyiwe okutakuga lubindi gino nti abasadde bankuba tiyagaasa amaiso gange tigakasobola kulinga musana nga litaireku sunglasses so mwidda ku nsonyi watiri kwekweka bwekweke lwaki abasoga olwaleero bali wano bangi abasoga bali wano bangi olwaleero olw'ensonga nti akakiiko kaife aka Election Management Commission akakulirwa Honorable Masiwa Lukamba olwaleero lwekatuwa appointments okuva olwaleero paka ku lw'omukaaga okuyidde okulinga mu mpapula daife ba prospective aspirants ab'endawulo abajja okukiikirira constituency daife 30 edikola Busoga sub-region. Mwina constituency asatu? Tuina constituency asatu, district 12. Yes. So baba wadde naku zizo satu. Batuwa ile naku isatu okulinga mu mpapula daife era omukolo guli kujja mu maiso. Tukwenda okubakakasa basebo ne banyima ababoni ba Geto TV nti Busoga sub-region tujja kugireeta. Tujaji deliveryinga twasooka n'omulimo ogwaka identification twagufuna era bakande tusimba bwine wano abakyala n'abaami beevu bulungi ensonga badiidi bantu b'amaani era ensonga gyatambula bulungi ino so fezi eri kwiraku ebaire candidate selection wantwidde ekola just formalities y'abasinga bali anopose kirwakuba nti bazira bavuganya aye basobola okwesootinga nga bakali kutuuka wano just tulina mu cases ntono ino nga Jinja City Iganga municipality nebuzaaya nawali okusika omuguwa okutontono otherwise constituency edisinga obungi iri very clear okwerekera kyavudde ku nteesaganya oba temulina bantu bemusimbawo okwerekera ekisooka kyavuire ku leadership gyerutayireyo n'abakoba because every after 2 weeks mbaire having aspirants meeting n'abakoba nti by all means tuteekwa okuwa consensus omukisa main tujje tweyuse so consensus abantu abasinga obungi beetyama mu beesootingamu bamala okwesootingamu batuwa omuntu atya owundi yajja ku kifo ekindi so ekyo kiviire mu leadership clear leadership gye tusoboire otaayo etusoboire otutuusa ku buwanguzi obwo nze mbutwala ng'obuwanguzi kuba ensonga ey'okusootinga bakande togyeeta ey'omuzaano so kati kino kitegeeza kyeri Busoga tuloze nti shuwa wini
ekisooka level ya organization gye tulina mu Busoga etutwala ku buwanguzi. So ababoni ba Ghetto TV mwena kyendi kwenda obategeeza nti mu region yedijja okudelivaringa victory Busoga eri namba ndala. Busoga Kyagulanyi Sentamu tumweta Ngobi ni Ngobi Robert Kyagulanyi Sentamu Kaisasala Nairo waife. So omuntu gwe twatuuka okugulika eriina Ngobi ate ezaba kojjange kasita asalengira ati kuba nzaala nina Ngobi. So ono Ngobi aba my uncle kasita asala Nairo ati tuba tulina okulwana okufiirawo kuba aba muntu waife mwene. Gwe omu ku bacoordinator mu bitundu bya Busoga. Living alone your candidature ne banno People Power ne National Unity Platform gye biri babimanyi oba tubyogerera ku wano mu tawuni. Kakati nze principal yasazeewo nampromotinga from a sub-regional coordinator to a regional coordinator. From regional? A sub-regional coordinator to a region. Kululembaire nga ninze coordinator wa Busoga sub-region. Aye buti mu kibiina kyaife kino ekiyaka ekya National Unity Platform ninze secretary for mobilization mu Eastern region. So ntwala region endala 5 mu mbeera efaanagana bwetyo. So kati omulimu gw'amaanyi nnyo ekyo kivudde mu nkola gye tubadde tukola mu Busoga yekolanga sample wano mu bintu byonna byonna ebigenda mu maaso. Buli polisi gye bakola ku headquarter wano eba sample balabira okwo basooka gisampulingira Busoga balabo beenakola era bwegaana okola Busoga walawo ne batejja kukola ki tejja kukola. So bwekola Busoga era bamala ne bagamba yakoze etya ne bagitwala ne basobola okujja applyinga awalala wonna. So kityo bwe kiri Busoga we are extremely organized. Tulina competent leaders, very smart, intelligent and highly educated. Yes. Ye Jeno omukulu oyo muwulidde ensonga ze Jeno Bijirwa akutegeeza nti tidange ensonga d'Abasoga ensonga da Eastern ne bakutumye kikyosubira ndikwenda okubategeeza nti ze nange omuntu nina kinneeyagaliza neyagaliza ekifo ky'obubaka bwa parliament obubaka muri municipality. Ekifo ekyo nkikolereire ino, ekifo ekyo nkitairemu amaani, ekifo ekyo ndi kujja kireeta. Wabula kyendi kusaba abamemba ba Ghetto TV naddala abali mu diaspora abali mu diaspora mbasaba kino kakyemphasizing muyambe abantu abali e Busoga kadde mako muyambe abantu abali e Busoga mutuyambe ffe abali mu byalo. Nze nali politician w'amaanyi mu Kampala wano nga nkumaninga battles ez'enjawulo era nali nsobola okwesimbawo wano e Kampala n'ogamba no neŋŋamba kanzire ewaffe nga ziye struggle bannanga abamu ne basigala wano kyovula abali 18 mu kifo kimu bali 15 nze ndi unopposed. Siri unopposed lwakuba nti wabulayo omulala avaayo naye olw'amaanyi ge nakola ki kuba nagenda eri nga nina skills nnyingi nnyo zenjize wano. Abantu balina skills nnyo ze bayize wano ate ne baggala era baziteekere wano mu nkola. Olina kudda eri mu kyalo. So mbasaba mulekerawo okuweereza abantu abali e Kampala essente sijui bakubise ebipande bakole bate wano mu Kampala teweetaaga kwogera nti Kyagulanyi oye wano yategeerekeka dda mugureta Kampala Metropolitan Wakiso biki byonna omulimo guli Busoga. Mutuwa amaanyi tuweereze sente z'ebipande obubanazi kuba kati enkuba etonye e Busoga ekipande tekirina makulu. Ekipande tekirina makulu kati buno Tundubaali ze tukubisa nga kuliko ekifaanyi kya candidate waffe obwa president nga kuliko n'ekifaanyi kyani nga kuliko n'ekifaanyi kya aspirants mu kitundu ekyo. So muyambe Busoga esobole okuvaayo. Okay, ye Jeno Bijirwa bwati wabategezeza omukyalo nzikiriza sebo nyanjulira omukyalo oyo deni omukyalo ono bamuyita Manjeri Kimeze Kibali Putika. Manjeri Kimeze Kibali Putika y'omu ku bakyala etuze lutambula nabo nga baagala obubaka bwa palamenti obwa Jinja City. Y'omu ku bakyala approving the point. Mulabyeko omundamu veti nga bamubuuza ebibuuzo bwabiddamu ground yakiina buli kintu ekyetaagisa okuwangula kale kabitwegambire naye kayetandikira abuuzeeko kale tukwaniriza maama Kale sawa. oli wadde bakolesa olulimi lwonna lwotegera for your people tulabitandikira awo amanya ne gyovudde na kiki kyoyesimbyeko.
Amaina kandogera olusoga kubanza ndi mukyala musoga ate ndi n'abasoga abali eyo nayona mwena mwende nkyukakyuka amaina bandeta bangi erikye bakutika aya abatyamya beedinda bandeta mangi ebyomutembeyi ali kulamuza entebe y'omubaka omukyalo ow'ekibuga Idinda ndi wano saawa eno nga twidye mu nsonga edokubanga batusunsula ani ajogema bendera y'ekibiina kino ekya National Unity Platform nze wano wendi nduba kubanga kino kibiina kyemere ku mazima na bwenkanya process eritambula bulungi era balikozesa obukodyo bonna obwawaigulu okubanga basunsula candidate oyo asobola okukiikirira abantu baife mu bitundu ebyendawulo era banaidinda ndikwenda okuba kuba yona gye muli n'abantu mwena ensi yona abali tubona saawa eno nti twenigire enkyukakyuka kubanga enembeera eriwo mu Uganda erikwetaagisa ifenafena tukole tutya tujenigiremu embeera mulibona bweritambula nze ng'omubaka w'ekibuga ali kwenda obubaka bw'omubaka omukyalo w'ekibuga Idinda nkoyo okubona abakyala abafiira mu malwaliro nga bali kuzaala nkoyo okubona bamama abeewola obusente mu bubanka nga babatoola ku emisingo eminene oba n'amagoba amangi aye nga tibalifunamu nze nkoyo okubona abavubuka ng'emirimu gidemye tibalifuna mirimu nkoyo okubona nga ife mu busoga tutulifuna mu nga ife kutibona tulina amakampuni mangi ife ku itaka erya ife busoga tusasula busuulu aye ate n'abayindi aba bali ku itaka erya ife betweta aba investors tibasobola kuwa abaana baife emirimu ndikwenda obasuubiza abantu abaidinda ensonga y'ebikaado yona tujagyogerako kubanga buti ekikaado kyaika bbeeyi aye ate mwali mwetaniire okulima aye bena bijja kuwa nga tukyusiza obuyinza waza kyosobola kukyusa saawa eno okutola kuiwe mwene ng'oviireyo weenigira mu nkyukakyuka kubanga enkyukakyuka yetaagisa ife fenafena ife ng'abakyala tuviireyo era abakyala ndi bakubiziza mwena muveeyo tulwanirire eddembe ly'omuntu wa buliido biki byosobola okutandikirako nga gwe ku nsonga ya site lwaki olowooza gw'osaanidde ensonga lwaki mbona ninza asaaniire nze ndi mukyala muna bizinesi era ebitundu 8 ku 10 Idinda bana bizinesi ekitegeeza abantu bena abeidinda n'abantu manti mangi ebyomutembeeyi kino kitegeeza nti webona abampaire omukisa wala abampaire omukisa gujaba mukisa munene ino nalala mu Idinda kubanga saawa eno ekibuga we kibanga kidye nino twala idala okusomesa abantu ekibuga niki ndikwenda okulwana okubona nga eza muntu agobebwa mu kibuga omuntu asigale nga alikolera mu kibuga ate nga yeyagalyamu tiri kwenda abantu baife abazimbye site ate baleete bagaiga baide bawambe site yaife ensonga yindi n'ensonga y'ebyeitaka oidi ife tubeeye Idinda twabona abantu eno mu Kampala twabona ku TV nti baibye eitaka wabona omwana wa myaka 2 buvubuka kavuka ka myaka 2 aye ngali twala eitaka ly'omuzeeyi wa myaka 8 buti ife tulina amataga gaife mu Idinda ndikwenda okubanga ndida ku kifo kino okubanga ndifendinga omuntu wa buliido ng'eitaka lye tirigemerwako ng'eitaka lye libalirye kubanga n'ekyobugaiga kyonka kye tulina saawa eno n'ensonga eyindi ensonga y'abamama abalifiira mu kaseera ak'okuzaala era tujagigemaku tujafuba okubona nga ati twongerayo ku antenatal centers ed'endawulo nti omuntu mama osobola okujja wafuna service edo nga toteeza ate kusimba layini kuba tulina eddwaliro erala lyonka Jinja Referral Hospital nerikuŋŋaanya bonna ekitegeeza twetaagayo centers edindi edigyotuyamba n'ensonga eyindi yakulwanisa nguzi mu malwaliro bamaama recently twali twakaziika maama owundi aye yafiire mu mbeera olw'okuba nga yademye okuwaya emitwalo 4 bamubaage yamaliza nga afiirirwa obulamu ensonga d'abavubuka lona tujadikolako okuba nga tufune emirimu ate okuba nga tutaawo skills tudafuna ekyebeeta incubation centers tutoomwe abavubuka tubatraining ekyekyokola tino bino bya Mwami 7 byavaayo okugema obugema obusente nti mbawaire entandikwa ekyo kikiyamba nga abantu tubatraininze ife twenda tutraining abavubuka baife tubatraining ekyekyokola ne business otumala okuba traininga tubagroupinge tubapresenting government yeneeyo neina okuwa tenders disinga mu government enadwa nabavubuka bena abana balina odikola nga bavubuka mumaze okola business daibwe ayo zangere gyosobola kuba muntu abavubuka oliba yamba oliba w'emirimu aye nga ni tenders mu government
abavubuka balina business edendawulo balina projects edendawulo aye nga tenda zitolidi bawa olikwenda basooke batole enguzi memalo bawe tenda ezedo baje mu maiso. Okay, webale nnyo tuleme okukoya nnyo kasita ensonga abantu bazitegedde ye tudiremu amanya manje licheba kutika omutembeyi Ginger City woman MP ali kulamuza. Okay, mukyala manje lisone ensonga ze muzitegedde bulungi nolwekyo njagala bafulira yate omuntu mulala abantu bangi nnyo abali mu nsonga z'ebusoga abali mugenda maaso n'okuvetingibwa nga bw'owulidde districts ziri 3 mu bitundu ebyo tukwaniriza ssebo. Zena nsiimye ino okuboneka nti mba ku mitimbagano ya Ghetto TV okuboneka nti ndogezaganya ku n'abantu abayisuka n'abaguna abali mu Uganda n'abali mu bweru bwa Uganda amaina n'eddoboozi ninze mukuve ayagala ki Jamal Youth Coordinator owabavubuka mu Busoga Sub-Region District 12 owanup ate owa People Power District 12 District 12 baganda banga bebitibwa omukisa gwenfunye nino okukolesa kubanze moto yange erindala nti omukisa guba mulala nina akolesa omukisa ogutiguwa gapu kujja nkali kuva mu vetting aye ndowooza ninze ni kujja okuyiramu wabula ebigambo ni bino byeni kwenda okuboneka nti sharing yanko ni baganda banga abali kulia kwa Uganda n'abali mu Uganda baganda banga bebitibwa ensonga eno ensonga laki muli kubona emyaka ejjaife ensonga laki muli kubona abaana nga baviireyo ngaife ensonga ningi ino okusingira irala Busoga kino nikwenda kubakobera nga mbakakasa era ensonga deni kwenda okujja okwogera nena mudiwulirize bulungi Busoga mu region z'edisinga bungi nengeiga mu byona byona tulina minerals tulina obulimi bungi buli kimu kinene kiriyo buli kimu kiriyo mu bungi bwakyo wabula twagwirwa mafia twagwira Saabatemo twagwira omununusi twagwira omuntu omubyeino atayendeza Busoga were lunaku lulala ife Busoga tubere n'abantu nga batuwa bugwe wa maina ibatuwa amaina ago twabere twaguduka twasanuka twalowooza nti aga amaina nagajja okutukolera twagire okulyalizinga nga batusiba kitambala ku maiso okuboneka nti erina lye batuweereza kye likola kubanga for example batuwa specioza kazibwe nga vice president bamuwe bilioni 12 omukazi oyo yakomenkereza nga agire makerere kuzimba hostels ate sentedo dali da Basoga kuzimba bidiba bya Yangege era singa ebintu ebabita mu implementation singa Busoga ngeiga baganda banga abebitibwa abantu abali ebusoga bumwira ngati bamaani balwanirira mabunda gaabwe balwanirira ku family daabwe tibalwanira Musoga tibalwanira muntu wa wansi Busoga evireyo yakoba nti be ifu tusazewo okuboneka nti tubakinga ngobi Robert Kyagulanyi Sentamu wanjise Busoga yakoze etya Busoga yasazewo yakoba kityo kiba kibe tuvire ku nsonga debatanga okuba mu baba kyako byo omwana dagira kuno ni mama dagira ku twasazeewo twakoba tutife tudemye tumaze okusalawo tumaze okula decision okuboneka nti frontinga ngobi Robert Kyagulanyi Sentamu okuboneka nti akulembere iwanga Uganda baganda banga bebitibwa kino ekintu kya musaago kino kya kusaga ku Busage nendo okuba kakasa nti Museveni yaleta program ziningi mu Busoga aitwaje okulyalizinga ngebye ifune ebijire yasoka na ntandikwa yali mu billions and billions of money yaira ku prosperity for all mwali mu billions and billions of money yavwaho yaira mu NADC mwali mu billions and billions of money yavwaho yaira kuwere circulation oluna kulwa lero ebintu ebigemya ba maje muoja mu Busoga ojja kwagana farms efamu edonga di controlling abana maje aye ngo omuntu gabaka ajiri okwa applying okufuna ente asasule million ndane emitwala 5 omuntu oyo bamuvuya to the extent nti ajire na mulonyo okufuna akasente yakomenkereza nga zakyafunye bamu akate nga kanyavu ngana sente tusobola okwidanda bente eyo dizirayo so baganda bango omuntu yakomenkeza nga ingire wa mubwavu olwensonga nti Museveni yalowooza nti omuntu omwavu naafugika ife tuli kukoba Busoga ekintu kirala nti abalowooza ne ba decision makers ba Busoga olwaleero ife abavubuka tusomye tulina empa planning ayigazage tujja olwensonga wobozirani ndompanvu gazirawoja offices da Busoga edikola Busoga edirimu abantu ab'emirimu ejje tulowooza nti neje ife baleeta abantu baabwe ba mu West ibabatuusa mu Busoga ife batutayonga kipande take an example tulina omusaada gwe jatuwunza yalukwa mu tulina okosochola mu
IGP ayenge in real sense yaleta Mzee Sabit era yamukola n'okumukoba nti akirininge Kampala so iwe oli kulowooza nti oli mulungi ino oli bulungi ino oli kutambula ng'oyinaayina kulwa gavumenti eno nkukakasa oyenda deema Museveni takwendanga kweruna kulala Museveni tali kwenda kweruna kulala era olikomenkereza ng'olikomenkereza ng'oli wansi either okufa oba okufa obwavu kubanga nze kyasobola kugendeza ku ekintu kyaki kyonka so baganda banga b'ebitiibwa ab'ebusoga baganda banga ate eno message gye mu region z'edindi Robert Kyagulanyi Ngobi Center mu Luyida mu Busoga twasindika sigino nga abasoga twasindika region z'edindi nti ife tumaze okusalawo nawo omusoga ng'abaka amaze okusalawo nakoba nti ndi kujja kola kino era nsazeewo nti mbe ndemye iwolye embalala iwolye embale ebugisu iwolye ekoromojo iwolye teso olinda ki kuba ife tulowooza nti ife ate ketu n'emitima mititiizi aye ke tuba tugumye tudate level tudate extent kiba kitegeeza nti oteetaaga kabiri ng'obikuiddeeyo kukobera kyakukola kola ng'ekyo omwana ow'ebusoga kyalikola kino ndikwenda okubaga obudulizi nti region ya busoga sub-region edistrict 12 nze nga komanda w'abavubuka district edisinga twadigangula buli ge twata candidate wanumpunga wabavubuka so bino bya forcinga Museveni olwokubanga nina kyemalira ne TV edalanga information eno yayina n'okudi blockinga kino kya mu forcinga okufuuka byabakama era akaluke tuli kujamu mutaba surprised nga mwena ajire ku TV yerangirira ati nasinza akalulu kano kubanga twamubona ku mubulu bw'abavubuka nga mwena agemye o microphone ne Popular Statistics Director Commission nga ali kulangirira abavubuka nga gasinze mu Uganda. That is a shame. Mu bigambo bya Robert Kyagulanyi Center mu Ngobi, that is a shame okukuswala era waswala tujja kunonyoza paka ove ku bukulembeze bwa Uganda kubanga iwe first of all muganda weife iwe muzeeyi nendo okukasera gobaka oli kunongwa otwalira report wa muzeeyi mutwalira ebigambo ni bino ife busoga bababa ni bamama bakukwekanga mu bibani abantu abakukwekanga mu bibani babagemanga babatwala mu kisage bugembe babasala ku enkoto musa namukulu olwokubanga bakukwese munku aye olwobulumyo olwobusoga abantu abafiire busoga tofiire yo kuweruna kulala okuboneka nti osobola okwidabuluza busoga wabula ojinunuse wabununuse ebusoga twali nebyo okulimanga bingi Museveni yeda yaita ebyaji ebyali bitereko obulo yaita ebyaji ebyali bitereko omugemba yaita ebyaji ebyali bitereko obukeke yaleta ebintu ebiza makuru yaleta vanira yaleta sunflower kodi bichi byayite first of all byayite itaka lye busoga byalimalawo ireyite itaka lye busoga yatandika okuba mu Kayongo olwokubanga Musaada yali alina mission ye ya amani ino okuboneka nti itana busoga omusaada ono amaze okuleta ebintu mu busoga ebiri kuyitana busoga yali erima mwogo nga abantu mwogo mu kyalo muno ojokulingiranga mwogo mungi wabula unaku olwaliro niwo otambula so okutambula kilometers dotedi mugendo aye nga tobwine ku ikola lya mwogo lwaki yaleeta ebintu bye nga biyita n'ettaka lya busoga yaleeta ebikaado omusoga yalowooza nti afunyeku ekyokuweereraku yavaayo olunaku lulala yayisa bbeeyi yataani y'ebikaado aye nga ate omusoga nali kubona bana ekikaado kiva mu supiriti Museveni gyabeda yatwala kuliya kwa Uganda ekikaado kiva mu sukaali ow'amaanyi ino almost busoga nekasinze kuleeta kilogramu ziningi mu Uganda muno ekikaado ekyo kyava mu fertilizer programu ya cluster gyeguza abantu b'ebusoga ekikaado ekyo kyava mu empapula bino bitwa mu bitabo aye ate kabiri busoga nekasinze kunigirizibwa ng'ate wooja embalala enkota y'eitooka egula 5,000 aye nga ate busoga ekiro ya sukaali ababonaabona n'omuuka ababonaabona n'abatemu abakiweka mu bikaado abantu abafiire ejo buli kimu sukaali abamugula 10,000 ng'ate initial price mu madivandi sukaali wa 15,000 muganda wefe otubonyabwe ine ekimala boyi iwoli ganongo likulowooza oti Museveni ajja kuidabuluza Uganda kino kangukobere muzeeyi Museveni Uganda gy'oli kubona eno tojja kwedusa kuwere lunaku lulala nti kulwaki tobise nova president 2021 wabula ejja kucelebrating wabula amagezi gendi kuwagani malala it is time okuvayo okwanawunsinga oti ekintu kino nkireke abavubuka ife tukuza ku buzibu gwogumula emirembe ife tukuzira ku taabu gwomula mirembe kubanga mu byafaayo baatukoba tulina omusaada nze ne musiraamu bamweta Isa nabi Musa alayhi salam Musa yajja e Yerusalemi okujja okununula abantu baayo ng'eriyo omusaada bamweta Farao omusaada oyo yali abonya abantu nga bayita nga talina kubona kuna mwana weri mulenzi Mukama Katonda yagereza Musa ng'ekirabo mu kitundu ekyo yajja yasomesa abantu abo ekigambo kya Katonda olunaku lwe lwatuuka ng'omusaada ono omutemu ali kwenda kubamala bumale
Musa yayogera Allah yamukoba ati Allah mutonzi wange wansindika eno okuleeta obubaka bwo batuli bo bibenda kutuyita jamusi ndiko bakati musenguke ku kitundu okwo bwera ali kusenguka yatuuka kuguyanda ogunene ngakaziragala basobola kubitira kale nikamba kobere Musa abagoberezi be bamukaba ku kibegabega bakati linga ku emabega yatuuka emabega nalinga emabega nga Farao ide n'amagye nga n'abeero diyu balimu nga n'abaga umulabe mubenda abebugire bona nga bagalimu ge batuuka ku maadi Musa yafuna obako kuba Katonda ngali kubakati kuba ku maadi okwo omwigo yagukuba ku enguudo saabaguudo 12 dakuyetingibwa abantu batandika okutambula batuuka basomoka enanda ge basomoka enanda Allah tabaraka utaala Katonda yatonda eggulu n'ensi buyabonanga Farao n'amajega abeero diyu bano nga niba nabaga umula baide batuse ku maadi gati yasoloze amajira gajanga gabuna gati basana nendo okubaka kasante ayakola ebyo ku mulembo ogwaka ali utafanga oyo Katonda yakole ekyamagero ekyo omwa emyaka egyo akaliwo era Muzeeyi Museveni kankobere ku kino bato kidi Katonda akusindikire sigino ayi nga todiwulira kadde mwako Katonda akusindikire sigino ayi nga todiwulira Katonda yakusindikira sigino yakanokiza Besigye tiwawulira Katonda yakusindikira Mugisha muntu tiwawulira Katonda yakusindikira abantu banjino tiwawulira yasazeewo yasindika Ngobi Robert Kyagulanyi Ssentamu goyeta omuyaye aye nendo kitegere nti oyo goyeta omuyaye wena wajja mu nsiko n'emundu 27 bakweta omuni wendaga bakweta omuyaye omwibi bakweta omutemo otukulembeire ekitegeeza ebyemyaka gira biwajja ku musiko tibyawukana kuna mulembe guno oba oyenda oba toyenda eno message gye yabavubuka bachali bange tuli ba myaka mirala bachali bange omuli eyo tuli ba myaka mirala tuli 85% of the population of Uganda neno okubakakasa nese kukakasa ndi tusobola okukola ekintu kino mu mbeera yona ekibiina kino kyankaida mwezi mulala kwalikuwera myezi 2 aye kibune Uganda yona ni Museveni abakali kwa addressinga tasobola kutenduka nga tayogereku kuno ku National Unity Platform ekibiina kyankamala omwezi omulala era ali competing na National Unity Platform nendo okukakasa nti ebigambo byendi kwogera message jendina weno osobola okujogera wajoira kwa abantu 2-3 bahabuka bava mu mbeera eno bachali baifa abenaremu abavubuka nendo okubakakasa bachali bange galiyo abayingira NRM mu mabira galiyo abayingira NRM ekyadondo galiyo abayingira NRM erewe ife bugiri aye nendo okubakakasa nti Museveni yaide bugiri mukalu kasumani basalirwa yayiwa billions and billions of money twalwana na Bank of Uganda yali omwene na kuibiri twamuwangula Museveni yajaluwa yaita Yasini Kauma twamuwangula ebugiri yaita Walwendo twamuwangula twaja erukungira wa muzanira yatwala taxi 25 yatwala costa 25 yatwala tractor dili mengudo 25 yatwala boda 10 ne bilioni 5 mpyaka brand new abantu beyo bakati be ebyo bintu byaife basalago balondo position Bobi Wine ebigambo byayo grosobola kubyogera Bobi Wine ebigambo byayo grosobola kubyogera chali wange webereremu gebukera kuncho muganda wange ne bukera kuncho omusaado n'atugema mu kabiri emyaka 5 egindi subira bino wamanga ali ku planning kuleta mutabani we ono Kenya Rugaba muhozi alina emyaka 3 baba yankatu kunkumula emyaka 40 kati subira muhozi eno okukunkumula gandi 40 ago kinana ayidukira level of corruption eri high batambule batulima mbalwanisa corruption omulembe guno land grabbing batusana ku machachi bali kumena machachi lwalero eyo eri hayi oli kukitegera corruption mu mirimo mu buli kimu kyayinoneka sectors education ne health bino byona bifu otuka mu idwalo bakwanikira kiti ndijagale ofune treatment aye nendo okakasa wobanga ebyo byona tobikutegera nendo mpeka referral hospital 27 yazimba ku Uganda referral ibiringa osobola ko mulago ndala wakobo butabika 2 wampako kwedo yadaganago nendo mpeko 2 byalazimbire ku Uganda tubere mukasera ka health department ngabya ku bintu bya kutereza health ayo paka no lwalero lino ebugiri jenvira abantu bali kufa bazira idagala mu idwaliro so iwo no kukitegera nti bano bukunguzi baide kuba kungula bukungule ngazira kine neno kibali kujja kwongerako okutolako kono no bwonone kuba baide bulungi emyaka gye bawoireko so baganda bange bino ebintu ati mu bitwala nga bya lubalato
okutudyekadyeka kuweze, okutubonereza kuweze, okutunununta kuweze, buli kimu kiri extremely high. So kiri gyoli okusalawo, kiri gyoli okutegeera ekyokola, kiri gyoli okulwanira famire yo, kiri gyoli okulwanira omwana wo ow'enkyo. Nze nkomyawo ndikuja mu vetting muli kundwaza amamiro ebigambo bye ndikwogera mu bibi. Dakiika emu yokka bino byoyogera abavubuka babimanyi oba gwe obimanyi wekka? Dakiika emu. Ebigambo bye ndikwogera bino abeeyo ebusoga. Ebusoga ndikwenda for instance ebusoga Bobi Wine ngobi Robert Kyagulanyi Center mu yakyala y'emirundi ebiri ku radio. Ebigambo bino okubategeeza nti tube tubitambuza. Tube tutambuza message eno okutuusa kuli ku mwana waagasa asobola okulonda. Bobi buyatuka ku NBS mwabone kyaliwo. Tibaida bwida just you know baida olw'ensonga nti message tubatuusisa mu yandawulo. Geyaida ku Baba FM kale kasiki omukolo gwali gwa Baba FM. Era nga twamula Baba FM muganda FM mutyabule yafa bali kwenda kuba Kyagulanyi kangalu ya UPDF. Omwana yeegayo yesadaka ulikitegeera aye nga alikuona mukulembeze weiwanga kitegeeza ki nti message mu Busoga almost 95%. Okay, tudire mamanya nejogendo kwesimba yes. Nendo okukakasa ekintu kirala nti iwe weena bino ebintu ebiri ebusoga onako olwaleero wena osobola obikola ekoromojo, osobola obikola embalala, osobola obikola ate mbenerabire bakyali banga omuli e Kampala. Kampala tekikeetaagisa kusomesa. Okusomesa kuli mu kyalo. Muve mu Kampala tujje mu kyalo tulina just myezi 3. Muve mu Kampala. Ate eno message je Edi Mutwe wabona ano member wa parliament omulundi ogw'okubiringa byayide okunona bizira mu makulu. Mukube ngumi nze nja kusasula. Muchape ngumi nze nja kusasula kuba kaza kyali kujja okola. Nendo okubaka kaza nti mulido zedindi. Balemera n'okufuna abacandidates omwenda ayi ng'okuja kwesimba kuba member parliament kuba chairman LC5 kuba mayor w'egombola wa division iko kabaka zakizo kujja kugeta ku struggle eno. Tuzira time bakyali bange tuzira time muve mu kibuga mujje mu byalo musomesa abantu bategere kye tuliku. Kale papa tujukiza amanya newe je ogenda kwesimba. Amanya gange ninze mukuve ayagala ki dia Jamal avwe bujiri omukulembeze owabavubuka abaguna n'abayisuka abebusoga owanu era owa people power nesimbye okuba MP Bukoli North constituency eyazaala people power eyazaala constituency eri mu Asmani basalirwa constituency ena influence nze incumbent twayingire mu structures baida mu 7 congratulations twayingire mu structures twalonda omunafu incumbent twamukubbe ekigwenu meye ekigo so eza kubagaininga Kyagulanyi Robert Center mu Ngobi nane nagoshebo mukuva yagala Jamal for Bukoli no semuka makatonda abenimu tuli ku bantu bebusoga abantu bakyagenda mu maaso no kuvetingibwa tuli ne muzeyi wa tukwaniza tata amanya bampita Alfred Malijo kulikayo kale sebo bibadde bitya anti kakati nze sigenda kwogera Luganda akolesa lusoga nze ntakutambula Lamoja ndi mu Lamoja Kaliro district kolesa olukalamoja Lamoja lwange olunanyerenyere muli muti abanange tuli bulungi muna yesebo bibadde bitya eyo gyova Kaliro district in general okusinzira okubanga twabirenga nga tube tulonda NRM abantu basalirewo okukyusyamu batandikire last year that elections nibalaga nti bakohere NRM kale nolwakyatya abantu kyebali kusalawo bali kutaka kukyusya obukulembeze Bobi Wine tatuukanga ku Bulamoji aya abantu bamulindirire era olunaku olwo Bobi Wine oli yaliko baati ndi kwaba Bulamoji tiima ekyo kyali bayo kubanga emergency government yayireeta mu magye poliisi buli kintu kyonkyona okutaka kumulemesa aye iswe tuli kwakulemeraku Bobi Wine gwe tuli kutaka katugoba kuyitanira wesimbe kuki bampita banyeta mwami Alfred Malijo nesimbire kuba member of parliament Bulamoji Northwest. Bulamoji Northwest niyo a constituency ezwamu Minister of State for Cooperatives and Marketing Honorable Frederick Ngobi Gume. Yes. Lwaki olowooza nti oli wanjawulo nnyo kwabo bonna abavuddeyo kwesimba? Ndi wenjawulo kubanga NYCOK before nga bakaligifuula kuba constituency yali igombola limu. One, ninze nkulembera igombola eryo mu bintu kamaala. One, ninze nkulembera ebyokulondesya
through Electoral Commission of Uganda, 2010 and 2016. Ekyo kimu. Ekyokubiri nize enakulembeire ebyokubisa abantu national identity cards. Nize na sub county coordinator owa national identity cards. So obadde mu system oyina obumanyirivu. No, ekyokusatu mbaira mu Cotton Development Organization nga nize cotton coordinator owa constituency yona ningaba embago gente ni forming farmer groups ni nsomesa ebyokulima era bukyanga ndekere nzomu electoral mu Cotton Development Organization opamba balekere n'okulima ku baana mbena bemusomesa musaino. Ekyokusatu inkulembeera bavubuka naddala bavubuka bensingire ino okuyamba ino bakubona nti basune business deals embaire mu Cotton Development batunda embego batwala pamba batunda nimba coordinatingira ate obusuubuzi niibwo bugaiga ali abantu tibino bya busente sente ngata no gavumenti yakola naizaaho naleetaho busente nga samalizi abantu aye nga ate ebyo tebiyamba oluzwa ate no for example bukyanga bamulonda abulani kyayambire ku bavubuka bino ebyamaani no okutaka kukuliza okukolakolako buntuntu nakugaba sente nze ensonga lwaki ndi kutaka kusimbawo nga ninze nsinga kuba inze abantu bamaite ino one mbakolemu emirimu okumala eibanga inene mba chairman wa school management committee ninze ate right now ninze chairman wa supervisory committee ya sako ya iso bulu ya tuyambe farmers sako meaning I'm the auditor of that sako. Okay, akagamba akasemba eri bana Uganda bonna n'abawagizi b'ekibiina kya Dashing Platform. Yes, bana Uganda mwana naddala kantandikena bwayisa ababulamoji tuna zohagire enkyukakyuka government eno ekayirihire. Look here, buli kintu kyona kizaalibwa nekikula nekibati kikaitibana mani. So enani NRM ekayirihire n'obukulembeze bwayo bukayirihire tetaaga obukulembeze bundi ati ano. Look here, lingo mu history buli revolution ebaireho kape mu nsi oba yonona mutandikire bavubuka Omuseveni yene ali muvubuka ati ano tetaaga Kyagulanyi tetaaga abantu bandaga kayirihire no tetaaga abantu bayaka with new ideas n'ebirowoozo biyaka oli kibona ekyo sekyo niyo ensonga lwaki ndiko abantu tulonde Kyagulanyi sentamu good enough abavubuka mwana b'eikaliro mugitakire ino while haliho uko biri kuyizanga mu kubamba bataka ino okoleki okutaka okulemesa nenze maite kusa nti eikaliro tuiza kulonda Kyagulanyi sentamu bamulindirire neizo nena benji za hano banyaga ine malijo tuitere kuneka ati malijo ndana list nekado zifunye ndikwa kusasula hadi sente imba tuwalire oli kibona meaning nti betanire bali kutaka ino a people power era nguli kanko bana kano eta yongera mu kwa mani okusafi bas. Okay, wewe nnyo mzee waffe kale batulabira ebebulamoji kale tukyali ku nsonga y'Eastern Uganda njagala kuwaayo omukulu Pastor Muwanguzi naye ajja tubuuzeeko bingi nnyo olunaku olwaleero kuga tuli mu Eastern Uganda akakiiko akakulembera omukyala Mase Walukamba ne ttiimu ye yonna bagenda mu maaso n'okutunula mu nsonga z'abakulu bano biki bye batuleetedde ku mmeeza tebaagala ate mutuuka eri bagenda nti gundi bamugyeyo lwa bitabo Pastor tukwaniriza obikwasaganya otya tandikirako kokkaako obikwasaganya otya ate obusumba ate ebyobufuzi okusookera ddala mu ntandikwa nali sirina kirowoozo kyakwesimbawo naye najja okubeera nga ngattako nange nga nteekako ettofaali mu kuzimba Uganda. Ekisooka nasooka nendaba obuzibu nti weebuli nalaba obulyake obujjudde mu gavumenti ya Mwami Museveni obulimba okunyigiriza n'okutulugunya bannayuganda obubbi obwavu obufundekedde ebusoga n'endwadde amalwaliro gennyini tulimenti kubeerayo nga tulwalirayo naye ate otuuka nga nago malwadde amasomero mafu abaana baffe ab'ebusoga tebali kuvuganya n'abaana abalala ab'e Uganda. Edda abantu baavanga Tanzania baavanga mu Northern Uganda kusomera busoga twalina amasomero nga Namasagali College twalina amasomero nga Kira College Butiki twalina amasomero nga College Wairaka Jinja SS waliwo Jinja College Muiri College Busoga College Muiri abantu abasinga mu government bolaba abanene basomera ensoga including abaana nga baba former presidents
bano basalamu musumba bakadaga basomera ebusoga. We had strong institutions ezafeeding eggwanga lino mu myaka egyo abo abantu be babadde begomba basalamu musumba bonna baminisita abakoze mu gavumenti za Museveni basomera ebusoga. Naye olwaleero abasoga bava ebusoga okunoonya amasomero ag'amaanyi nga mu Western Uganda n'awalala. Museveni kyeyasooka okukola okutta ebusoga. Kill strong institutions obawe so-called powerful individuals. So Munnamasagali College n'atuwaamu Kadaga. Okitegedde kati bw'ajja ebusoga ne mumubuuza nti Namasagali College yabaaki ajja kugamba temulina Kadaga. Wali yawa Migereko okubeera minisita wa by'amasannyalaze nga bwe mubuuza nti amasannyalaze nga tegasoboka ebusoga mubuuze Migereko n'abawa Migereko ekitegeeza ye kennyini yeewaako obujulizi nti natta institutions member wa powerful individuals olw'okubanga tayagala kunenyezebwa ye ng'omuntu ayagala banenye abalala ku bikyamu ebiba bituuseewo ebirungi ebiba bituuseewo atwala credit ye yekka ng'omuntu. N'olw'ensonga ezo bwe natunuulira omwana omusoga omwana omugabula future ya busoga abasoga balimi abasoga bakozi ffe twali tukola bajjajjaffe baakolanga nga ne Museveni tanavaayo n'ebiprogrammu ebyekifere simanyi operation wealth creation simanyi prosperity for all byonna byonna ng'ebyo tebinajja abasoga baali bakozi. Twali tetulumwa njala ffe twasakanga emmere twali tusakira abantu emmere twalako n'emmere twasakirako ne Tanzania emmere abantu b'ebusoga. Why? Kubanga busoga erina omukisa nti yeetooloddwa amazzi. Lake Kyoga kusaidi ye Budyope kusaidi ye Kamuli tulina River Nile kusaidi ye Jinja tulina Lake Victoria twetooloddwa amazzi. Lwaki abasoga bandirumiddwa enjala? Why? For God's sake, lwaki abasoga bandirumiddwa enjala? Nga ensi ezeddungu zirina irrigation schemes, government eteekawo irrigation scheme nga mu ddungu ne balima. Naye ffe tulina amazzi ne tubeera nga tetusobola okulima ne tulumwa enjala ebusoga. Kakati ebintu ebyo bw'obitunuulira n'omanya nti NRM government terina agenda eri abasoga. Nze siri kwesimbawo lwa Bugabula South yokka. Waliwo ensonga za busoga ezituluma. Ababaka ba parliament ab'ebusoga bonna beefaako bonga bo kyovola balwanirira bifo byabwe. Walabye emivuyo egyabadde mu kulonda kwabwe mu NRM. Ekyo kye walabye mu NRM primary kyekinnyonnyola ekituufu abakulembeze nti baafuuka ba misleaders. They are no longer leaders. Kakati ne ngamba nze nga mu Bayibuli etugamba ki? Bayibuli nze ng'omukulembeze ow'eddiini ndime nti kubeera ddoboozi ly'abo abatalina ddoboozi. Okitegeera? So kye bikutanula okuvaayo. Eyo ndime nti kubeera ddoboozi ly'abo abatalina ddoboozi. Ekyokusatu nze ndime nti kubeera ekyokulabirako mu community. Not by speech alone but by my life. Mu kutambula kwange. Kakati sobola gamba abantu nti muveeyo muweereze eggwanga lyammwe, muveeyo mulwanyise obukenuzi, muveeyo mulwanyise emize gyonna gye tulaba mu gavumenti. Gwe wano baasolozeza sente za COVID. Ne bazirwanira ababaka b'ebusoga bavaayo ku kamera nga balwanira speaker. Ne bagamba va ku maama speaker watugulirira bennyini nga beewaako obujulizi. Watugulirira ababaka ba parliament baakakasa nti Museveni azze abagulirira ne mu kukyusa constitution ku ky'emyaka. Baawo obujulizi bennyini nti baabagula. Kakati ffe tugamba omukulembeze agulika omulundi ogumu aba asobola okugulika omulundi omulala. Okitegeera? Bwe munaabeesigisa obukulembeze omulundi omulala era bajja kubagula omulundi omulala. Mukadde abantu b'ebusoga we beetaagira abakulembeze bwabwe okusinga ate abakulembeze babeererawo Museveni. Babeererawo bantu balala. Ekyo kye kitugyeyo nze mu Bayibuli mu ngero ensuula ya 29 Bayibuli egamba nti abakulembeze ababi bwe babeera mu bukulembeze abantu bakaaba abantu basinda. Mu nsuula ya 29 ndowooza lunyiriri lwakubiri awo mujja kugendayo mu nsuula ya 29 engero abantu bakaaba. Kakati gwe nja kubuuza bannayuganda bali mu kusanyuka oba bali mu kukaaba? Abantu b'e Lusanja bali mu kusanyuka oba bali mu kukaaba? Bano be bamenyedde kanisa yaabwe bali mu kusanyuka bali mu kukaaba? Abasoga abalimye ebikajjo ne bigwa bbeeyi bali mu kusanyuka oba bali mu kukaaba? Abazadde abatunze ebyabwe ne basomesa abaana ne babulwa emirimu bali mu kusanyuka oba bali mu kukaaba?
bayibuli egambye etya nti obukulembeze obubi bubeera mu abakulembeze ababi babeera mu bukulembeze abantu babeera mu kukaaba naye abakulembeze abali mu Katonda bwe babeera mu bukulembeze wabeerawo okulankulana wabeerawo essanyu kakati ne ngamba ne Bagalatiya ensolo y'omukaaga egamba nti kyosiga kyokungula teri asiga soya n'akungula bijanjaalo ssebo eyali ensigo y'Abannayuganda kakati gwe bw'osiga abakulembeze abalyaka abagamba nti ffe twajja kubasuubula bagenda kubasuubula paka mujja kukaaba abaana baabwe bagenda okuddamu babafuge era ffe tuva tugamba nti kano ke kadde this is the time we take charge of our country teri agenda kuyamba mugabula okujjako ng'omugabula akizudde nti aliwo ku lulwe bannayuganda tuliwo ku lwaffe abantu abanchallenginga ne bagamba pastor kati oyingidde mu byobufuzi wandibadde nga obuulira njiri mwagale government sebo njagala kugamba nti omusumba yeekontola bwe yeekoona avaamu omusaayi sebo nze ngula sukaali nga nammwe bwe mugula sukaali era sebo nange abaana bange balwala nengenda mu malwaliro mmwe bennyini ge mulwanirira ge mwagala bannabyabufuzi balwanirire okitegeera abaana bange ne basanga nga teriiyo musaayi panado taliiyo ebutansi nange nasooka kubeera munnayuganda nga sinnafuuka pastor therefore ndina right erwanirira omwana wange tagenda kunzijukiranga musumba agenda kusooka kunzijukiranga kitaawe yalemererwa tajja kusooka kunzijukiranga pastor yalemererwa agenda kusooka kunzijukiranga taata yalemererwa taata lwaki walemererwa lwaki tubonaabona ffe abamu tuli kino kye tuli olwaleero lwakubanga bataata baffe balina bye baakola nange ndi kulwanirira abaana ne bannayuganda abali mu kubonaabona mu ggwanga lyattu Uganda kyekyanzijeyo muganda wange so pastor mu bufunze oyina ebisaanyizo byonna bye bakubuza obiina sebo okusookera ddala minimum qualifications ez'omubaka okwesimbawo ku bwa palamenti kubanga yakola senior 6 eyo njirina nasomera ku St James secondary school ejinja mu senior 6 okitegedde muganda wange kakati ebirala ebyeyongerwako ezo bonuses naye era njagala bagakasa nti nagenda nensoma ebintu ebirala mu theology nina masters degree mu theology okutendeka abantu mu nsonga z'eddiini n'olw'ensonga eyo ebisaanyizo byonna n'akakiiko akali mu kutuveetinga akkiriza tekandimpise kubanga twasooka ne tuteekawo nomination code ne babitusaba tebayita muntu atabirina kale siwede pastor Mwanguzi abantu bajukize ejjova nejogenda okwesimba bannayuganda mwenna newankubadde nnyimiriddewo obugabula south njagala mumanye nti Uganda ge maka gammwe east or west home is the best you really have to fight for your home mwabali e Bulaaya mujjukire ewammwe temugenda kubeera eyo paka mulowooze ku baana baffe mulowooze ku future ya eggwanga lyaffe bano abasajja batubba bagala tugoba mu nsi yaffe bajeddize Katonda abeere nammwe naye we are at a critical stage of the struggle and we really need you at this moment than ever. God bless you. Bugabula South for pastor. Okay, tuli ku nsonga ya Eastern Uganda tuva kuno mwami tukoyo omukyala bwetu bwe tukikuba amanya go ssebo ne gyovudde kitambudde kityabi kibyogenda osookerako amanya nze Mustafa BD nga nesimbyewo mu Bunya West Constituency Mayuga District. Kolesa olwemi lwe bategeera abantu beeyo biki byoyimiriddeko ebisaanyizo biina bakagwa mwena abalukumbo na wano nga muviira side daife domu Eastern ndi Musoga azaalibwa Magamaga mu Bunya West Constituency ndidi okwesimbawo mucha Member of Parliament 2024 mulala Bunya West Constituency nga ndi kutolayo muneemoyo wenzige ebisaanirizo mbiina wemba wakuba kubera ku background Mustafa BD from P1 P7 yasomera mu Jinja Army Boarding Primary School abasinga ba obiba ojibanji tukwagana na social medias abandi tukwagana na munjira senior 1 to senior 4 nasomera Tororo mu Rubonje Army senior 5 to senior 6 nali Entebbe where force abona abasinga bategera wenavaawo nafuluma igwanga nali oti nimwe ngandi eyo munsi dokulia ntambwire ku munsi ediwera namadira ngandi South Africa jenava nakoba nti struggle ndino okugitwala ku ground je tubere tuliko de South Africa katujize Uganda tubite mu reality wale tubere nga tuli mu mbera yindi butu on tuli ku boots on the ground tulikuditegeza era ekyasinze kuntolayo
okuyida okwesimbawo n'embeera abasoga gye tuli kubitamu fenafena ndikwenda kubategeeza abalukumbo olunaku olwaleero nti busoga tuli kuyibikira bwibikire buli bukya kwenda kubategeeza ekindi nti mu Bunya West constituency oba Mayuge district tuyina ekizibu kirala ekiri kuluma Uganda bona abali mu mbeera y'ebyobulimi. Museveni ayina ekizibu kirala kiyaleeta mu Uganda n'ekya NRM. Ndikwenda kubategeeza nti NRM efuuse ekirwaire mu Uganda n'ekizibu kya Uganda nga tuba titwetwire ku NRM tutujja kufuna mirembe ng'ate NRM erigolola ku 240 tosobola kwidandaba musuuda nga totwirewo kireeta musuuda twenda kutoolawo ekireeta omusuuda tusobola okuba nti tuwona obulwaire obwo. Akasembayo lwaki olowooza gw'osaanye okuweebwa tiketi ya National Unity Platform? Ensonga kulwaki nze asaanira okufuna tiketi ya National Unity Platform eriemu because of the credibility ezintambulirako zonna nti ku ground nazimba ground ate n'ekirala ebisaanyizo byonna bijjuvu tubadde mu struggle for a long time nga tugitegeeza singa banaffe babeera mu struggle ate ne badda nga bo bazize mu kufuna ffe tetuli mu byanfuna tetwajja mu struggle kunoonya bitiibwa tetwajja mu struggle kunoonya ssente twajja mu struggle kukyusa mbeera y'abaana Uganda bonna. Ekyo kitegeeza kisinga kitegeeza nti ne bwe tebakuwadde kaado kyasobola kuyimirira era nali mu struggle nga sinnaba yadde n'okulowooza okuwesimbawo twatambuza struggle since 2017 nga tuli mu mawanga ag'enjawulo nze abadde coordinator wa diaspora mu South Africa ng'era bino tebinabeerawo kati wenatuuka ku ground nendaba nga ekitundu kyange Bunya West constituency temulimu komanda wa people power nenyingira struggle nengamba kanunula ekitundu kyange sebo nenjagala kusembyayo akantu kamu ku bantu bange ab'ebusoga nti ebuzibu bwe tuyina ebusoga tuyina ebizibu by'ebikaado twaba n'obuzibu bw'abavubi ku maadi nga ndikujja kumenamena ebikaado n'obuvubi mu mbeera ntono ino olw'embeera yakayire nti katuwoireko ebikaado bino nigwenda kubategeeza nti eggulu bayigwirewo ekyuma ky'ebikaado esaidi yatyaka etaani y'ebikaado bali kugigula emitwalo 18 n'ekitundu Mayuge etaani bali kugigula emitwalo 9 kyendi kubabuuza ggulu oba atyaka ekyuma kiri mu Uganda yindi nife Mayuge tuli mu Uganda yindi so tulikwenda abana Uganda tuzuukuke tusobole okuba nti tubinga obwana kyemalira mu bukulembeze. Ekisembayo ndikwogera ku bavubi abavubi ndiwo okufuuka eddoboozi lyemwe okulisindika mu parliament tubenga tusobole okuba nti twenunulaku obununuusa obuliwo bali kukuba abavubi emigo bali kukuba abavubi amasasi bali kubabinga ku mataka bali kubabinga ku gundi mu bibira kimuli kusobola kuvuba tulikwenda kutegeeza gavumenti ekintu kirala nti erina obusobozi obugulira abavubi abo obutimba obuvuba engege edituuka ine rather than okuba kuba emigo nti bali kuvubisa obutimba obutatuuka ine. Manya ne jovude na kiki wesimbyeko tubuuliremu. Amaina Nairobozi. Gite. Amaina Nairobozi nizo omukyala taliwula Sharoni. Naye yogerako nnyo. Amaina Nairobozi nizo omukyala taliwula Sharoni. Ndi mukyalo Mwiseigaga. Ndi mukyalo Munakamuli district ate amebuziza ya constituency. Munawanyago sub county omukogwe na Wantumbi ekyalo Buwajibugaga B. Wano ozekola ki? Olwaleero ndidye ku vetting ey'aba candidates. Etambudde etya? Wendogerera tulimu nkulungo aye ng'era bw'okoba nti ndi mugumu oti naasula gansi kuba ekiba ku gurawundi kiriyo nga kyokya nti ngaife aba National Unity Platform ng'abaana Buzaaya ndi mukyala ali ku aspiringa ku bwemupi bwa Buzaaya constituency eyo okugira mbulula obulungi netyememu Minister wa Urban Development saawa dino omwami Isaac Isanga Musumba aye nga weewaawo byakoze mpaawo bye twogera n'olwekyo n'okoba nti ife omusaayi omuto twesitukire kubanga biba bideemi ezirawo bindi we bali gyabitereereza kale nga aba National Unity Platform mu Buzaaya constituency ninze omulala ati taliwula Sharon ku lwa Buzaaya. Abantu b'e Buzaaya basuubire ki mu Sharofula bw'oba ng'oyiseewo nga bakusunsudde basuubire ki? Ekisookera irala ndi mukyala omusawo omuzaalisa ebyobulamu bya Buzaaya tibitereire kuwaire naire ana tweda kikemwe kasooka tufune ssente be wakakiiko dentukome otofaayo katufune omukyala Masawa Lukamba briefly tuyitire mu process etambula etya
leero etukidde olwaleero bakatunira abantu bameka process yonna etunuulidde abantu nga bameka nayo tukwaniriza ku Ghetto TV. Amannya Walukamba Masi, omukyala akulira ebyokulonda muno eyatandika process era agenda ogimaliriza. Twatandise ku Monday process yaffe nga tuselectinga bakandidate baffe, abantu abamu beewuunya lwaki tukozesezza akamyufu ng'ONRM naye twagadde nga ffe nupu ebintu byaffe bye transparent. Twalonze akakiiko tuliko abantu 5, tuliko ne lawyer ng'atudde awo katika feno ku meeza tuwa 50 marks kati ne ku ground netuweerezayo team abagenda okwasesinga ku ground. So far so good, tetulina any challenge okuva twatandika process eno ebintu bitambula bulungi, bakandidate bazze era bonna balungi. In fact challenge tugenda okufuna kwe kulonda omuntu omutuufu kuba bonna abazze tulabanga balungi, but still at the end of the day tujja kufuna one candidate kwe tugenda okuwa kadi yaffe gano. Olajja kwebuuza 50% tunuulira kimu bino naddala nnyo bakandidate. 50% isokera tunuulira yo qualifications, olina okubeera ne minimum qualification ya senior 60 isokera ddala. Wate tusobola newobeera ng'oli mulungi otya nga tolina mpapula kuba tetusobola kuteekinga on. Then ekintu ekyokubiri obadde naffe ebbanga ki people power, obadde royo gye tuli biki byokoledde people power, ogitunze otya ku ground, otunze otya gikoledde bakakati akaluga so competitive tulifa opposition abaliwo erako nokuno nosobola okwanganga owenale kadi manyi kigoyina so ebintu byetugeza omanyi values zimanyi kwali ogamba bugambi nti nze naye nga ne values enyini tozimanyi kati oba ebyetubeesingako twawadinga 50%, then atojja osobola okujja eno gye tuli kakiiko n'okonvinsinga nti oli good naye nga ku ground zero. That's why tufunye team ey'enjawulo ku ground assessing go ground gali gatya ddala okulu, then tugenda kusinziira ku ekyo tutuulenga committee tuwa omuntu anabeera best tumuwe kaadi. So enteekateeka enegenda kumala bbanga ki? Enteekateeka nabo oba balemereddwa okukkirizaganya nti ono aveemo n'asigalewo nakyo tujja kulawo wetukikwasa, naye nga komiti weeri ne baloya weebali abantu bagenda kubanga batuyamba mu nsonga bwe zityo. Poza kanga kasembayo wabaddewo okutya nti tunakwata tayimu abamu bagamba obudde nga butuyitako naddala nnyo ku national level njagala kuvaawo leero tukutte abantu bangiko tuba tutekinga on 30 leero tukutte 50 nekya tugenda kwongerako 50. I think by Wednesday next week tunaba tuli done with the process. Oyo ye mukyala Mase Walukamba, ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina kya National Unity Platform oba akulira ebyokulonda. So nokyo nsubira enteekateeka muzifunye bulungi. Preference ab'omukyala ono amalirize enteekateeka ze abadde akyatubuulira biki byayimiriddeko ne gyava maawe. Amain again ng'ogeere nti omukyala taliwula Sharon omwisaigaga, omukyala omunakamuli, omukyala omunabuzaaya munawanyago mwene ekyalo buwagibugaga B, ndi mukyala omusawo omuzaalisa. Byonna byonna ekisinze kutwemereza nga ife abanuupu mu Buzaaya constituency, ndi mukyala ali kuyidda okukiikirira Buzaaya constituency ku kaadi ya National Unity Platform. Aye nga ensonga kudo kwedde enkulu n'obukulembeze obuli mu kitundu ng'ezira ky'obuyamba muntu ali ku kitundu. Mu butuufu tubairewo ng'abaana Buzaaya nga tuba mu mbeera eri nga tuzira mu kulembeze, tubaire tulonda abantu abanoonya ebyaibwe n'ekiseera ng'aba NUP ffe ba musaayi muto twemeere mu kitundu kubanga ettaka lyaife tulikulaakulanye tweyagalire mu Buzaaya yaife. Okay, webale nnyo honorable okuva mu bitundu by'e Buzaaya. Sharon taliwula. Okay, webale nnyo. So abalaba Ghetto TV kansooke nkole bwe nti nja kuba nkomawo n'abalala bangi tovaako nga bulijjo twakusuubiza buli kimu nga bw'okisuubira ku Ghetto TV tovaako.